by speaking omulamuzi n'asalira wawo bana aba wane date nekati wana agambe muteke submissions mu buwandiike ne bali ne baddamu enjuyi zonna zakanyiza ku kino nedda twakanyiza ne state tukozese enkola eyo kubanga erokola ku budde so ate abantu abagamba nti omusango kuba gulina ku emyezi mukaago kubanga tegunajja tebamanyi tebamanyi saagala kubasumbuwa nti kubanga bwogamba eri hearing baba wa windo ya myezi mukaago kaati basooke bayige bino so ayina rate ku bayi oh, of course era tetwandibadde wa era teyandikuwadde na lunaku omulamuzi mwezili mwafidaviti yomukuru of course mchimanyi ground za pebi zimanyikidwa tiyo mtu haina permanent place of abode wabera haina star substantive surities tajia kwenye gira mkutata aganya ujulizi neze zikuwa mkowe alimu advanced age nye bila so nile vade process urale kwanji nile vade tanka process ya pebi yes absolutely na unale babanyo ya zipeda babanyo nyole kushidikuwa muna Uganda liya gamba mtiba atugamba kudanga kumnasa ono le babanyo nye ransonga chini omuntu wabane wana mateka awama nchi wakola bako wachibaita production wala omuntu nale kibwa hati abantu basinga wade surprise okulaba ntivala bachi nate ono le bonsa kwa ya imi ila wali avayo na gamba tugenda kuteka mokusa mu high court because kuna msango guli la high court si court nto ne kumnasa tuja kuda yeri ne ya tewali chigenda kubela nyo chamani because msango wa high court so omuntu wale ya laba nadalaba tamanyo mateka ya inendo oza inempulira ye abali inda chidi because bafollow winganga like analog basikala kwa analog thank you so much so toya nziza nyumina yes mboli na gamba chino kati hivi mstuka okuba kanya keji hivi ozo no kuwa endo oza za mwe zenja u so chichi that's fine. Chovola vote object jinze. Eyo tubadde tukolamu amendment. Amendment twaba serving nga naye kutuusa kyusaamu mu wamungu oyinza okubakoma wagitaddewo bubi bw'ebintu ebifaanana nabo batera okikola. Najja ky'ovola abantu bo bannamateeka banjawulo era bw'okimuwa ddaga ya asi kiwakanya kino kiryoke. Population eri confused. Balaba byokola bipya omusango gulimu majestic court kkooti ya wansi osabye mu kkooti nkulu ate kkooti ya wansi yaguyita nti guddeyo banaba gusindika eno kyonnyola enkola eyeri process eri simple oba bagusindisa oba tebannagusindika eddembe ly'omuntu okweyimirirwa ku musango ogufaananako bwe eriye kusomera busomezi bwekuŋŋaanya obujulizi bwonna nekomiti byewana tebayita komiti okuweereza eno buwulirizibwe kitegeeza olw'okuba eri terina buyinza kuwulira kuba eri tewulira ekusomera busomezi eno erina obuyinza okuwulira yeyina n'obuyinza okugabira okweyimirirwa okitegedde kyekyo lwaki oga kati kanene eno gyensabye okweyimirirwa ennaku bwe zinaabanga zikyaliko nga gyerowooza nti ndimu embavu oba applicant waffe oba omuwawaabirwa eri mu kkooti eri alimu embavu gyasobola okubeerawo ng'atatataaganya abajulizi bujulizi bwonna ng'ajjakkomangawo ng'alina abamweyimiridde abalimu embavu tewaliwo obuzibu bwezigage ndowooze ng'ova bweru bantu bangi bantu bayitirivu mu Uganda abalina abakosezza eddembe lyabwe okweyimirirwa ne bajja ne balisaba kkooti n'ekibakolera abantu aha tewali agigaana ne leero muzeera mu so kkooti eri open court era ne bwe tunaamala okuwaayo submission tujja kkomawo nga kino kyekikola kyanguyiza omulamuzi kubanga abalamuzi abasinga bino ebyokwogera nga bwawandiika abasinga byabakooya dda kuba oba oyogera oro submission oro ng'oyogera n'awandiika ayinza okuwandiika empapula bibiri ogenda okuvaawo nga tajjukira komen weyagitadde oba ki oba ki kati bibakooya nabo ne bagamba mugende muwandiike oli bw'aba alina kyatankana naye akiddemu
kati ya abanga agolola wali nyaka kati bino byonna muka kitegeza wanu tetumalira obo ki bwe mukomawo mukomeo kubye mutakanya ako kubanga oyinza ogandi omwami wa myaka emeka nti ekyo temukikaaya nako okitegedde nti ate omwami gyasula gyabeera nti yo nayo tetukaaya nako nti ate abazze okumweyimirira nti ate nakyo tetukikaaya nako era agambye muyinza nokuga nti tukanyiza yeeyimirimu kakati ekyo kimwanguliza akabugayinga ebo bakkanyiza bano tebawakanya kyova olaba neeri okukkiriza enkyusakyusa agambye nti mwakkanyiza oli naddamu ekigambo ekigambo nti ddala kituufu wakkanyiza owa siteeti olwaleero tewabaddewo okuwakanya kwonna mukolo tewabaddewo kyova olaba oli agambye omulamuzi agambye nti nga bwe twabawasa naye kati bwe muba mwenna temukiwa musajja oba mujja nti musajja kakati mubiteeke bugezi muki kikyoyinza okwogera kumuntu ali mu mbeera ki mwenna mumulabye si wakwogerera Hajji ali musipiri nga bwoga nti owotokanga omuntu naye ate era alina kuguma oba kyebaga nti omusajja aguma mbeera embeera gy'alimu eyinza okuba ekukosa ng'ekuleeta ennyiike naye alina kugumira mbeera eyo kubanga mungu gyamugeredde abeemu era mungu bw'anaaba asazeewo ajja kuyimbula ekibuzo ekirala bannali kimumaliriza ejja kutuula naye ejja kutuula yaze kwapulayingira bbeyi ekkooti eno engeri gyekola omulamuzi nga bwagambye muteekamu mbuwandiike ne bali ne baddamu mbuwandiike ze bayita written submission.